Tetwenyorunga kyosaba kyenkuwa nawe wotyo nga kale tetumekana omukwano gw'embirigo gwantama obeera towala mu bantu muno tomucyakalanya mulaga omukwano nawe abatakwetamwa timuno tomucyakalanya mulaga amapenzi nawe abatakwetamwa wiraba omuguma ne muwala walaba kati ye abali kyakyomusooza munneebagabo oba tomuwa kitiibwa tobana mugaso ngendo gwetatikka nze nafunye kyalama kigenda kufumbanganya nange wendya ekisooka kirina amafiga kyakamula nennoga kirina akapesi kyantabula nennoga nasigala kubanga solo wakitali masiya kirungi ate kirina empisa essanyu limbukala abandi nawe abasinga moni omukwano nkuwe kiyinange kalabo kenina sigenda kukyawa sirireka kyenkaze kimala
Kule kasimba nkalu okwagala onesa omwana wange bukulenga buli munnaku nakola buli kisoboka obulamu bubeere nga buli mu ssanyu era ng'olisala n'ensalo fune enkanga linjera mu nsawo sosesa ejjinja mu mulago bwena obutemu kirabika mata mukago kiki ekitugabangula bazzukulu bakka okulaba afunye ekirungi olina n'otabuka emitima gyadda mu nsawo tegikyatuli mu bifuba lwaki abantu babodde bubuzi bafaanana emisota obanga onkyaya oyagala mfennampaala era kwamposa ettaala ojuwa mu kifuba olunyagala omuntu mulungi kubalala nenzagati Sente buli kimu kyafa era taata asinda ne muwala we laavu tufuuse embuza nti ne bajja bava ekyana ne kikula nga kimanye nti si kive be basaddaako omwana kitaawe yakozesako ente n'embwa omusaayi gw'ensolo mweguli era olaba yeeyisa ng'ensolo naye kyova olaba ababonereza batta yalaba ng'akubamu nte ginne naawe raba buli tetwalinawo kagenda kati ensi kive abasooka batandikawo twasuula mu mazima ddala ngamba naawe tulagawa ku nsi bweri abakazi balifumbirwa abaana baabwe bewamba ensonyi ensi mwe tugenda wekakoma empale wezitandikira nazo kati wajja tugenda tubyolaba kiki ekitutuuka kenca naye wajja tugenda ebyali ebibi tuli kati byetutiigisa naye kiki wajja tugenda wekakoma empale wezitandikira nazo kati wajja tugenda omulembe gw'ebika by'okutusasanidda kino nga kisusse tweyiye amanda mu ngoye tutambula emabega bwe tunyuka luli omwana nga bw'akula bamubuulirira nti kino kikole bw'aba mulenzi nti tonywa ffege n'omuwala bw'atyo teribeddebe naye kati emyaka 14 omuwala aba mu katale nga mengulu era abazadde abaana bakutume katabukoko nga magunju ensonga tebalina musingi bagenda kubulwa emmere nti enjaga kati yemmere abatowa n'abannaabe nga mazzi abakulu gye beebikka guno mugano gwa dduniya kulya mukka abakazi bwe beeganza abasajja tulaba mbaga ponaali abakulembeze nedda mukole ekisoboka mutaase eggwanga oba mukama agamba atya bannange kino kitalo yonna gyali kale tukyuse
Tubatubeere nnyo ku Nice TV. Tulina waka Nice TV ne TV stations endala zonna media platforms ez'enjawulo. Thank you so much okuwagira David Lutalo oba sekyo David Lutalo. Omuntu gwe nasuubuza ne bukumalamu obw'omuntu obutonono tabula bye wasuubiza. Amazita genda kugula bwe nali manyi nti mazima tuli babumu mpaka bwe tulikaddiwa. Mazima najjawo bwesigwa oyo gwe mbuulira ng'ebyama byange n'atabibunya byayita. Oyo atamaze kwegula gwe naalaganga gyentereka ebyange oyo atamaze kwegula gwe naalaganga gyentereka ebyange n'amulako kyabuza. Byefuna bye batunuulira bwe biba bibuze nga batunula walala tebayagala bye basumbuwa. Lwaki wanneefuulira bwe yangumyanga n'okaba masiga mu babali bye bankola. Emikwano kati yakifenele emitima mikalu kati yele kuno bwesibwa mu bantu wagenzi sitana tuli ku migongo yewezi baffe batutugumbula. Oyo gwolina ow'okumwanya ddala abalabe abasakula. Gowesiga yakupangira gowakanira ennyonnyo yakubajja mu mugongo tebesigwa. Kiki ekyakutabangula n'otafunamu kundowooza ndala kukoma kwebyo bye wankola. Mpulira mmenyesa mbikoye era nzikiriza munze nandibadde omulala nga si gwe eyandegesa lunambe naawe kirabika sirisimbibwa nze obanga nowanga kwale yakiye yabirinako yakyuse yaziza omulyo yakiye yabirinako namenyese sikyabiddako nasigala ku mutego gwange natunzeddewo nasigala ku mutego gwange natunzeddewo yandeka mu bisatu eyagala leerisewo bano basala bulago nobamalirako omwoyo gwo batutunda muwogo obulago bwabulyamu enkoko tebereza gwe nawulira ekyama kyange n'ekisensula byali teyansazira.
sijura sichakagenda mara ati nsambala nyumali akuma ati ndababona ngekati sosinze nchikola lwakuwayalya siryetusana mara kakiwe Kristo yakira tulire essanyu mu mutima eyo yagabirira abatalina bayamba atasa balabe sirimuleka yamponya obusibe Yesu ali Mukama lungana nkwagale agabirira buli lukya siima by'okola ssebo Yesu ali Mukama lungana nkwagale agabirira buli lukya siima by'okola ssebo agabirira abatalina bayamba eza byokoze ensimbi ati tuyimbe Kristo yakira haleluya haleluya Yesu yakira haleluya haleluya Yesu yakira haleluya haleluya Yesu yakira haleluya haleluya Yesu yakira kuchenda byenda buma bawe yechaye mwasime nyambe kumubiri na moyo yabatali tunda mbiwone na buli gwe nasobya anyambira wamone Yesu dadi bayatasaba nsimbi ayamba buyambi yakola tenyini kibuga kya bulamu eyakutaasa gy'olumbe lulema okukulya kanenca yakujuna nebulire lulyoda yakuwa kyolya yagerera ku njuba yafuga n'ebiremu ganali weyakola omutima gwo yakola olumbe ekigendererwa yakimanya oyo kati tumweyona tuyambe saba abaseruga babakuume njagala nkubiremu kayimba nakapya kati Nanongo nesalongo bwezo tugenda kubamu kati yongera hiyo saka konko zingine
No,